Sophie. Sofiane. Designer Sophie. Designer Sophie. Mamu tunda legging wano. Yeah, fetu zitunda legging. Osinga tunga chechirungi chewesiga Sophie. Bitenge. Lwachi olunaku lwabaganda temushalu jumbira nnyo. Lucha ina amanyi lucha ina amanyi. Lucha ina amanyi lwakuba abantu kati balutya abagenda ne baluteeka mu ebintu ntu. Simanya bila lwabu segu bushine si busegu just lunaku lwalavu. Omwana wa soda mkuwa. Soda mumpa deneyanzi. Abantu bagambe wano ticha ticha angulide soda. Ticha ticha angulide soda na angulide chupa eji choka. Bagambe mukamera, bagambe mukamera. Satu. Ticha ticha angulide soda. Ticha ticha angulide soda na angulide chupa emu. Aye mugagga wangi. Wali wagaye ticha ticha mugagga wangi. Mugagga wangi bakole kabo njia kuwa cheke. Omu, bambi ajati. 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 Tunakubutunuzeno mu kamera yango yogereko bambi atano gidirawo ogidirawo munnaye tunakene byona tugena kale tusibula ku bantu aja ati omwala munnaye agaita kutawa nyambu ate gundi yabula fenga tuzze ne yechanga tweyo banaye mujye baliko yi naye ngo badogiringiza ate ngatena jo badogiringiza ate bwenzize bwenzeno duka banenge mujye bale milimu jigenda jitya jitambula bulungi nafe tuina tabu tuita itamu mama omugo ya gulira jigenda jitya bulungi kuita mukulu wangu okolo secha yogera nnyonga obaddo mpita wali edozi bachi li food bampita makolo secha ye kamera kutisiza abampita makolo secha secha nzani hamido hamidu secha nzi masakaru wero butambala amasaka masaka saidi Masaka ochaba kuza chijabwe miao chijabwe miao awe nyinyi mili mujita ewoli omusajja mu watavani lwasa mulira sente wagule we chilera man kantu kamweke mwazi mbakati ni kweka tokazalawa sikatono ndi mukogera kuna kulwa valentine na kulwa valentine draw asina mwagalwa toina mwagalwa omusajja alabiko bulungi na byesonywe byabakazi wadda kuchi Na viva wako na viumula, na zikala kula maja. Ya siba bintu ya kuba ya gaba mwana. Kale mundu yona jiza kugombolola. Masasi gaguamu. Gaguamu. Kwa ya liye kuba, kuba chitinga. Kwa jiza kugombola nge kuba chitinga. Ya liye kuba chinene na. Sasi kuba limu nefa. Na sigaza katibomu. Sijage na kubia bomu yoka kufeko. The younger side is eno. Tudu wanu kwe tuti. Kwe tuti wanu. Wanu. Oriote. Sigenda jiba mpita nange njagala genda mba jiba tampise. Switi nga weba se. Bale njagala kubu za nenda ba weba so na vamu dobozi. Njakuba. Kaburonje oriote. Jendi se. Kuita jatiani. Nze Shamimu Nakalanzi. Shamimu Nakalanzi. So Nakalanzi bakuzala. Banzala ndese. Ndese chiririda wa jinja. Mukono district. Mukono ino wa chief ma sub county. Ate gombolola. Gombolola ye Kasau. Ate chalo. Echalo chiyaji. Chiyaji. Tata yani ya kuzala. Saidi Sepuya. Ya kugabidani ya kuhusuwa. Abawala balenzi. Chintabuli. Abawala babidi na balenzi babidi. Zala bulungi. Ndi mukwogera kuna kula valentine. Lwacha abantu bacha jumbira nyo valentine. Abantu bacha jumbira nyo valentine. Abantu gambe ntya. Abantu bacha jumbira nyo valentine. Tebacha jumbira onga. Lwachi tebacha jumbira. Hey, bwavu. Naye nga abantu bali yagadde okuchaka. Gwetagisa sente. Gwetaga mwaka sente gwereka. Iye. Yanziza. Ne yanzi kanzile ko side yeno emiri mujigenda jitya msaba tula ko wanokati jigenda jitya sija mulembe abaguzi tebaguze bulungi guzi baba jamu wino bagamba mukyusengo yagula lulala mukavera muteka mulala abantu ne batyo wino okusala ensawo okwayitirira abantu ze kubuli ensonga ze batiirawo wino nze sikolera muno nzije mbuli abantu batyamba gamba bajja muno babasala ensawo bagenda okugula ebintu mbawabirala bye bataguze
vyonga byali byaddako. Ebichali. Kati tebichali. Kati muno muchali mu kidogo lyechali muri okka. Wala lyo yake. Ndogo njali alemera mutesobola. Lwachi, lwachi mweroganya muno. Lwachi mweroganya muno mawili. Anti abantu toli banzi. Nibyo mwa bano mu kisabu. Abera nago naye abasinga tebakitegeera. Nze nkimanyi. Amanyago bakuyitani. Bamita Flavia. Flavia, namulindwa Mary Flavia. Flavia Nalunga. Hey, Flavia ndi mukogera kuna kulwa Valentine. Oluza lwachi abantu bachajombira nyo umuona kuluno olwabagalana. Anti kati bwatu ebyo kwagala nevi. Biwumuzako kubirowozo. Bwenda banze. Bwana stress ya sente. Sente anti zibula. Kati bwatu genda keyo. Nokakana muko. Ofunayo mukwano gwa abemikwano. Tomuyina omwami. Mwami? Wavayeri. Ewa. Jiwali. Ewa. Flavia, oliyo msa. Msajja sawa. Ngalambi ogere ku TV. Neda sina. Sina msajja. Bera siri ya abantu bakulaba. Ngoba. Namugoba. Tunonye. Tunonye. Yogera qualities zo msajja gwo. Tunonye. Mugamba njagala mugagga yazimba aine moto kata ina bana yabizimbe yo nalinda nesagala bagagga ndagala bitukwatagana atia okwatagana kunyiza okuba kwanga ngefuna yentono nyo usento butono tono wafo wabo njo bokabe kizibu cha million yachi aha bokabe kizibu cha million yoni foda wagolo muno mu business ogala kuongera mu sente Nataka muko kasente. Kameka, omugaga kuli maso nkugamba atobuza mbwetaga mukasente. Kameka. Nza kuongera mu mtandiki. Kadenga bubiri. Kade bubiri bonji. Obonyigiriza. Ante era bwebo. Kade bubiri bwetaga at least maze kuzala yo kabeba. Wone yoka tuwa nonga tonna zala bichali we biti. Wa umangu wayo nga mtwala bidi ya satu ana. Eh, mu mtandiki kwa neno. Eh, mtandiki kwa oleta yo nga atano. Love you, you are big, uncle. The kid is whoever in your compact day, whoever in the tala, catch a young girl. A worry over the Nonya Navan to our Kurunga Babu Zako Kunsonga Zonga Sibaraba. Can so care woe, I think Audia Tampi say, a Jacunzi Warida. Can so care woe, the real worry. Emily Mujigenda Mujigenda Bobby. Banayani at Colamon, Munamugamba Jigenda Bobby, Nayaniako, not to come win a sentence. Teziri muna fetu zinonya tetu ziraba. Oba mwero galo gane zigeni. Ah. Umanye dogeri njiri buzabuzo. Musaje wamu logo anga bali bana. Nga aliyomu agwe daru. Kati mwizo kubanga mwizo logo gane zina zone ziunga. Nezigenda watch sec. Ah. Ziva mwono. Njimu kukira kunaku ola Valentine. Ola Valentine. Abantu bachalu jumbi. Daba habivaku. Mwabivaku. Abajumbira bajumbira na abatajumbira era tebajumbira. Babivako. Ababisegala ko babisi. Abana batu kati mbabo kiriza mbotali. Mumukusaba ko kusomuleta. Tumuyingiza tebo mutambuliza mitendera. Ntambu demokatale wonna wonna je mpiseri yo nabu togo kijanja logoe kali ennyama. Oli mukulembeze mukana katale. Guchi chiche kulisenya muri munaku nkulu. Sina ku nkulu. Kwagala. Bakuyita. Farida. Nakazibu? No. Kanyana. Kanyana Farida. Farida, lwache nakuzina ebintu bya Valentine abantu bakyabijumbira nnyo. Mukwano gwabagwamu fe abafuka abayaye, mwa bafuka abayaye, oba buli muntu anonya sente. Kiri tu sideway. Eruda abami bafuka abayaye, the same as the ladies. Na era still gochitunulire nnyo. Abantu babikowa. Kuba wateka trust omulala jono na bononyi otuwa magezi ki abachali abachagala na bali mwetegereze sometimes you can do it for fun exactly kunyumira una kunerugwa that is all neyanzige munange mama uliotia ndi bulungi sebo jigenda jitya jitambula bulungi abantu bakuogera keyo wafuna sente bichi ngawe nazifuna na yenna kola nkole
bachera bila baliza bwe kigambe ekyo nibogera nti omuntu yafuna sente nakola nkole sente nakola nkole ziba muno obugumi kibisa toza kola lero nofuna ancha zona zifuna se mikono maso bote alhamdulillah rabbil alamin Allah yazipa wano mazawe miaka 18 miaka 10 wallahi utakubanga wazifuna abachala basinga gula night dress ya kalachi night dress ya red lwachi kati ensonga ziri bbiri soko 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 noyezo yoka night dress aka akayizo munyumira ya Valentine eyo kubiri mboto jikwatako utukane mu dress night dress na mwetuka lwachi tebagala za white bachafu white sabuni abawa beyi omuzukuru nabiyingiddemu omuzukuru abiyingiddemu akaja jantumira we nkutumide oyo mutumide tumide muzukuru tugenda kulaba na kula baba kwa ku sweet why acha abantu bagula abacha tabagula nyo night dress za white night dress za white nsongera nazo zinzo kuba ziri bbiri ebisera byenyine ebyoza yoza tebabili na basenga kwetanira kukola kakati wanadda mukokoza katukule d ebyo ebisera tebiliwo bayina byakola sibuchafu aha tebuba buchafu tebuba buchafu asobolo gula night dress zenga nya nazambala nazo za munako ezo nya. Dress ene koma we koma mu kisenge bane mu dire tu. Ah, ntufu ya koma mu kisenge. Bobo ja mu dire ngo teka ko night gown. No bitundira wamu. Bwa ayagala atwala night enje. Ya kizungu ebi bana night dress night gown si ya kizungu. Na wano byatuuka. Byaverye buzungu ne bituuka wana kuba babituweereza era ne tubitunda. Ndi mukwogera kunaku lwa Valentine. Unako lwa bagalana Valentine. Lwachi abantu nakuzo nti bachetamira nyo Valentine yaba chi Valentine ene chali musupu ngamwa batonde ebintu byayo Valentine yeyo abantu okwagala kubakendedde mte bachayina kwagala subiri abasubiri weddemu tebayina kwagala bulungi kati Valentine yeyo neggwamu omugaso kuba olowoza nti ono mukwano gwange si mukwano gwo oli ye munnange okukakanera siki si munno kakati Valentine balabandaba basigala bivulu kugenda kuchakala no balabandaba